amaanyi nti ebiwandiiko ebikulu mu ggwanga mu bitandika okuseerera ne bigenda ne mu bantu ebikyalina kutuukamu ng'Abagwiira oba abatali bannansi abayimbi oba abakongo n'Abanyarwanda oba n'Abatanzania mu mbeera eyo. So kimalamu amaanyi nti gavumenti eregeyezza okutuuka awo. Bwatyo Abdallah Kiwanuka nga ye minisita w'ekisiikirizo w'ensonga z'omunda mu ggwanga bw'avudde ku bigambibwa nti Abagwiira abasukka mu mutwalo omulamba be balina endagamuntu eziraga nti Bannayuganda, kyagamba nti kino kya bulabe eri eggwanga. Amaanyi bwe kisobola okuleeta ekyokulabirako, munnansi ayina bintu nnyo ebimukulifayingisa by'ayina okufuna okuggyako nti eno ensi yaffe ekyali wansi buli kimu ekitwala bwe kityo nti nze eddwaliro lye ŋŋendamu n'omuntu atali munnansi era lyagendamu. Era Kiwanuka agamba nti kino kiba kitegeeza n'Omugwiira asobola okufuna obuweereza bwonna nga munnansi awatali amukuba ku mukono. Eggwanga ne libeera nga liyituuliddwa akazito ak'Abagwiira, ak'abarefugizi bonna bajjanjabirwa gye nnina okujjanjabirwa. Naye singa buli muntu agenda mu ddwaliro agenda n'endagamuntu oba n'ekitambuliiso, omuntu oyo yandibadde afuna obujjanjabi obw'omuntu. Naye olw'okuba nti twetikibwako akazito, weetanga nga n'obujjanjabi sisobola bufuna obwe nnina okufuna. Bwe ziba nguudo abatalina zitambulirako bazitambulirako mu bumenyi bw'amateeka, n'okusingira ddala bagenda ne mukulonda, kubanga okulonda kwe kusalawo ani ayina okwesimbawo, ani ayina okulonda. Wano wasabidde wabeewo obwegendereza mu bitongole bya gavumenti okuli ekyannira ekigaba ndagamuntu kw'ossa n'ekitongole ekigaba paasipooti. Era nze kennyini natuukako mu immigration ne bagabira paasipoot, n'endaba bangi nga babasuyasuya ebibuuzo, neera bangi basobola okuba nga baseerira ne bayitawo ne bafuna ebiwandiiko. Naye mwenna mulina okukimanya nti teri afuna paasipoot nga talina ndagamuntu. So ndowooza amaanyi agasinga bannansi bonna twandigatadde ku ndagamuntu, ani ayina okugifuna.